Okay, program. Zula mazima na kuchana ya fedha zula mazima express. Tuli wano angabo mchalo wa mungu ni nanti ngalu mirizo mukade nti no ya loga omwana we omukade ya mu ya mukolachi ya musenza wano ebiyumba byendiko wano mukade byande semu byendi mukulaga bye byali ebyenkoke ezigambibwa nti no mchalo oyo nti ye mukadde we nabadde njogera kuna nga mugamba nti njagala kujje yasose kunga manno mukyalo etayagala na kudda mulaba nwasonga amulabize naku mukoko ze zunyinji zibidwa bichibinji bibidwa so bino bye bimo kubiyumba otherwise ndo maruka kana the anybody of guy that guy that your mama on about to the mtaso kola Derek ko kutana e barabara kabisa ngacho kola bulijo kabanta ali Oman abanta ali Abu Dhabi abanta ali Qatar abanta ali Jordan abanta ali Kuwait abanta ali Bahrain I love you so much abali mu Bungereza mwangambye nti abali mu Bungereza sagala babu za kubandanga abali mu Bungereza banange mwagala zoke mfe mulioke mwasonde sonda owachiri ku birthday ndabirawo ka Western Union obaka world limiting akakabira okaka bawu maluka center zizo gula yoko ka poloti nao ndani nayo wananga watu wanga wali mu Bungereza abantu abali mu America I love you so much abali ya Bulaya mulowoza no nabera bira naye I love you so so much I love you so much Bungereza America Finland whenever you watch us from bali Canada Denmark Australia, wana, I love you so much. I love you so much. About it, Kenya, I love you so much. Others, bino, baby yumba, baby enkoko. But now then, you don't want to joke around Mukade and Gambia, if you want to buy Mutamia and Coco, near Nalabi Kanga, and Coco Zona Zona, Yakola Losi, Coco Zona Zabiwa, Erabola, baby yumba, via Sigala Vicalu. If you umba, via Sigala Vicalu, when you move around and yeah. Mtu watu kuku wate nyumba ziyani tademu haba pansa na gamba kabu ndidemu business hii mkuku at least haba inacha you know haba inacha anonya haba inacha anonya za future ngabu umani wichibira otherwise katulabe katuogira kuna hii but before you go there let me first take you to flashback kansu oke mkutuale kumu flashback uliromu chalo yubo yari yaka badenu mfanyi matuje tuogira kune mkade we listen watu ulireko kusaidi ya chitufu aina cha amanyi kukubangu umano na kabira mubu kuku munda pain umano ono jali me so so much ntinewe chandi badechi the kid doesn't deserve to be like that otherwise katuso ketu gendeko mu flashback katono nyo kujikiza ku program yyo eno vanyi watu ogire ne mkade tulabi uchigina maso Mukade, she's here. Kazi mwenyewe tunulira linga tunulira star. Kati mukade kansoke mbuze. Bana ngenjagala tubere bakakamu. Mama, njagala tubere mukakamu obwedde oli mukakamu jendi era nsaba tusigale nga tuli bakakamu. Tukikirianyizako. Nyabo mukadde tayagala okaabe mu maaso ge kyensaba njagala obeere mukakamu olekera okaaba manyi obulumi bwoyitamu manyi omwana bwali mukambwe muzibu naye musaba mukama katonda nti nakakanye because bwe twayogera ku simu yannyonnyola ensonga ze nambula ensonga lwaki yali tayagala kulabikira ku kamera because ye agamba nti nomukyalo oyo yaleeta wano abantu bavukedde naleeta aba Spaka TV ne bamuswaza nga bwe yaloga omwana we ate kikane n'atakomaoko nange nandeeta nga sisose mwebuzaako nendaga programu so that's why olunaku luli twajja nagano tugudinagana otuwa attention oba nagano tugura yalimu munda bangambi yalimu munda naye ye ya yalitagala kugera na fine definitely namukubire simu nanyi naba kuna byanyinyonyola nanyinyonyola ebintu bingi nnyo ensonga lwaki
Rwalera akiriza nagamba ye katulira ko ku side ye so she's here ngabo olabye biyumba byenkoko ntino ye chimulumu okubanga biyumba byenkoko bye biri yawo enkoko tezirimu ali mu loan yali ayina okusasula aina abazzukulu bayina okulabirira ye alumiriza ono ye ali konko shua ntino ono yabbye enkoko ze ate yagamba akyalaba ajja kulaba era akyalaba ye yaganga kiyumba kye emubbi w'enkoko ye bwobanga okyakwata oyo kitegeeza ye mubbi w'enkoko yeera infact yalina akagero ke yangeredde n'agamba nti gwe bakwatira mu kituli yabeera omubbi so kasooka embuzi munyabugye baleko tongamba mbu tuze ate nakubuuziza dda ate lwaki nkubuuza abantu bayinza okulowooza nina empisa embi sibuuza abantu mu programu yange kambuze ennaku zino eziyiseewo omwana ali atya kati omwana era talina bwali omwana talina bwali akyakaabiramu obukoko mu akyakaabiramu obukoko era talya bulungi ng'era luli bwe wamuleka bwali talina bwali okay kanzoke mbuze omukadde ono omumanyi omukadde mumanyi omumanyi mumanyi era y'ono gwe mwayogerako oba si yeye nagenda eri omulala y'oyo yennyini gwe twayogerako yeye ebbanga walyokezesako ku kati njagala because mwayogera ebintu bingi nga taliiwo ebintu ebimu njagala okubuuza ng'awulira nga sinabo mwamukisa kwogera because yabadde aganye n'okubasisinkana mwali mututeko obudde nomujja gyali mukadde era twajjako ewuwe ne tumwegayirira mukadde era yalema ng'atugoba kugobi mugende nze sirina kye nnabakola mukadde tayagala tulabako buli we tujje uwo kumwegayirira takkiriza atugoba bugobi mugende nze sirina kye nnabakola naye okusinziira ebigambo mukadde byayogera naffe kwe tujja ne tugamba katwegayirire ku mukadde mukadde atusonyiwe mukadde ng'ali wano saagala muwayiriza kama mama ojja kwogera to five yangambye musiba muleta wano abantu mwakuŋŋaanya mikwano gyammwe abakyala ne bajja wano ne balumba mukadde ne babavuma yensonga lwaki abadde tayagala balabako okulabikira mu kamera kituufu mwamuvuma ekyo njagadde okibuuza nga tetunatandika ne program mukadde era nga bw'omanyi banneiba twekuŋŋaanya ne tujja ne tumwegayirira mukadde naye mukadde tetwamuvuma mpozi ng'anaamera bumezi ntondo naye nga mukadde twamwegayirira ne banneiba bonna ne bajja ne tumwegayirira mukadde n'akola ki mukadde n'alema mukadde n'alema n'akomba kwerima mukadde n'alema naye nga ne tumugaba mukadde tusaasire enkoko kubanga naffe enkoko twazigula babiri ne neighbor oyo gena mu maaso gwe oyogera nze ndi mukunoonya katebe kakutuula twazigula babiri ne neighbor kubanga omusajja ali ayitawo mu kkubo ng'era ayitawo aludde ng'aziyisaawo nga tuzigula enkoko ne tuzigula nfunye sofa yino ne tugula enkoko zaffe ne tuzikolaki obunene bulinzita siba ku neiba nti we yalaba ebyoya kugungu nga we nagambye kasasiro we yalisangako mukadde n'agamba nti akutte yabba ki enkoko kati naga ebyoya nga bwe bifaanagana z'enkoko kiyumba kambuze nyabo mukadde ensonga lwaki mbadde nkulese nga njagala olekeraawo okaba because mukadde akomplaining nti nogwo buli lwojja wano okaabirawo amaziga n'omukungula era bukyanga otandika okujja n'okukaabirawo afuna ebizibu bingi abazzukulu babalwala infact mulakadde yabadde alumiriza mbugwe abaleena omuntu omusabe yakutuma okukaabira wano yensonga lwaki saagala oddemu okaabe mu maaso ge omulamu anti kasirika kati talaba mbu nkugamba tokaaba atoddamu okaaba maziga okulukuta makulukuta kambuze omwana ali atya kati tanatereera mukadde agamba nti no mujjano nomuvuma wali ovumyeko ku mukadde esimumbangako ejambayiriza simumbangako nabwegayirira ogala mukadde okuddamu omwana wange wakiryandise mukadde atumaekyamunonedde erinnya ku tivi n'alabikirako munaabaana be bamukubira amasimu
Je suis venu à la maison.
kwele soku tuka yu, umano yu yigana. Naga mazuyo mukade ya, siru wala kono kuzwe, na vupa seba na vusiru. Unapa yii, ngutu se wala. Naga ni ladaluo yu. Hilo sindo nebima, natu sindika kwe kupolisi. Etu genda yu. Era ya gana. Katina ungaze musali yu mukade usatu. Obuja mkoko zangi. Mama, tugene mpola mpola. Wajasto kusanga moya. Chaku kakasa. Ntino ono ya benkoko. Jasto okusanga moya. Chaku kakasiza dala tege ila ya ziba. Ngoje koko kusanga moya. Woyinobu kakafubo nobu lala buoyina. Ntino ono ya benkoko zo. Mbuyina. Bukaka fuchi. Mbuyina no kubamu banei bangabu ugira. Banei bari. Aba kuchaba betuli rani. Ngapo gerambu chini. Mcheo yoma na mubi. Ati bila lagi na nebila lagi ya wakula wakula. Kuvantu. Niba gamba na yeye wasenzo ngapo buna nazi wasenzo mtu mchia. Wasenzo mtu nemba gamba na tiye mtu mchia. Aine betuli yake ni yako na yako la no amatoke walowe tuitoke ya feriabula ne na ali kukusa mpaka na. Tenge ru kulaba. Anangia nchilaba. Ngamba, gana ingi lile chizibu. Mama, njaku uzane bibuzo vinji. Because nisagala o. Abantu wakula benga gwalimba. Manyo nizo kubela nwe chintu wa chitufu na inga wakula benga gwawahiriza. Enkoko ze wali olunda. Mubi yumbo omu. Ezaso kukubula zali meka. Zota wako atakone ezaso kukubula. Because bongamba na enkoko zali zibuze mumiake ebili. Kita geze nkuko ziba zibuzewe ezuwe rawe rawe. Eza soko kukula zali meka. Nkuko eza soko kukula. Mimba sera bidenyo. Zininge nkuko nga. Nga chikumi nenga zibula mungeri jesitegira. Nga zibula. Nga zigenda zibula, zigenda zibula. Gwe uwanu. Gwe nga kukula wa mchalo hundu. Uwo. Chinye na mpindi ne uwe. Mwa uzabu waze. Salo salo. Gwolo za sobolo kukumde nkuko ziwe le chikumi. No tamanya. Atiza namala nintigira. Mbuza zige za soke chukumi. Plus. Ziso wolo kubula kwa no tamanya antina ya kubide nkoko. Era ntigira. Engeri jendi omuntu mulamu nasoka nesirika nesaba katonda wangi. Nengaba mukama nyamba. Ndabo omuntu azibire nkoko zangi zino. Mukama na nyamba. Niyo kwa ato mwalu yunga ya nkoko zangi. Okay. Atenze chiyumba change na rinchi ganzi. Ngaze kiyumba kyange kya nkoko. Wakiganga bamaze okubaziria za soko bazino. Nga ndaba nemedwa ntu. Bolemedwa controlling. Nga baka, oli bamagezi gano gwegati. Bobanga wali oganze kiyumba. Lwaki omubite bamukwatira muno? Tibyali bya kukwatira mu. Tibyali bya kukwatira mu. Dio kukuganga kujia mungeri yonaje kuba kuzimu. Tugende maso. Botuka kupolisi checha hiyo. Polisi bari mirizo mwalo uliwa mbuza. Nipo kuza mkado ziba ya gana. Nipa gana nukumu ingiza mkado uku. Kiyo ziba jineda na siba nga kuku. Nipari mirio, nipari mirio, nitukumau. Kati hati ngendu kulaba, kajia kaba. Chumana wangi, umana mwade. Bazeno yo, umana angibu. Mama, kupolisi wa mugambu, wa musalira sente mneka. Na musali obukade busatu. Obuja mkoko zanga, ate chitone nyo. Banda teka musente nyingi. Mkoko kolo ezabula. Kumulu ndio gugwase mbayo. Weza wakwati lakono zolu midiza. Zali mkoko mneka. Zase mbayo. Wakwati lakoyo. Zali mkoko. Mwabibili mwa tano. Wezo zolumiriza. Zolumiriza. Mkulabo kuku. Nge nkoko bibili mwa tano. Ono zona zonono ya ziba. Na asobolo kole insobi. Na alika wa mwoya na nkoke mu. Zija uraba era o. Botambu lero zisanga o. Osanga kongote. Osanga kongote. Nenga baba nangu. Wale ule nalike makana. Neka gamba. Akana ke. Akana ke. Wale wakana ke. Neka gamba. Nkoko zino. Tee mami. Yazile sibia. Neka baba. Anangu chino gachi zi. Mkazo mwano. Kaya maliki mkoko. Kakati mbuza.
Anange muna ansonywa mukadde nino mubuze bigambo bingi because njagala tufuna information. Ngenda mubuze bigambo bingi because kati ndinga ali mu interview nga bo interviews na era tulina okumanya amazima. Mungamba nnyo mbuto umalubuze bibuzo bingi. Na bibuzo bibasi bibuzi zaba tojja kumanya. Mukadde. Bwe mukulaba okuku. Ono yabbanga enkoko nga bazza kulya buli. N'okundalabika yatundanga. Tosobola kulya enkoko ezizo nano olya buli. N'okutunda yatundanga. Nga munze mwafunira. Nandikanga nka ate yeeyita omugaggo yogola. Bwe nasenza naye yeeyita omugaggo omuyitirivu. Agenda njogera ku kyalo nga bwe kali akanaku, tekalina bye kalina, tekalina bye kalya. Ate ng'owange ezange enkoko za bba. Mwatunda mwalya. Tata, ndiwe mburi ogw'ekitalo. Bwe watuuka, gwe kikya kyasinga okukunyiza. Kati kambuze, kikya kyasinga okukuleetera okuba nga tokyayagala kwogera na muntu mulala yenna, tokyayagala kuwulira ku nsonga ze, kikya kyasinga okukunyiza. Anti namugamba mpa obukadde busatu, tunzizeemu kiri obukoko bwange n'agaana. Ate ng'agenda nyingiza mu bantu, ne mpulira nga nswadde nswadde, ne nswala mu baana, ne nswala simu yateeka ne kuma TV, kwe gaana ne nfuuka ekintu ekyennyalwa ku kyalo, nga ndi mukazi omuntu eyeetuulidde. Ali mu mbeera yange nungi nina nyonero embeera mu nimbeera mu buzibu obuyitirivu era nekukuma mu nyumba yangu olw'omuntu gwe nasenza kati maama ng'otuuka ku poliisi n'omusaba obukadde obusatu n'akugamba sibuyina olinako ebigambo bye wayolekeza ng'olaga nti nno ojja kulaba ekinaabatuukako kyonna kyonna bula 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 olina ebigambo bye wayogerakaawo kozi bagamba kamwa kabi kasaseruganga. Kasaseruganga. Hiyo ruwa busungu ero mtu chikebuliza na gamba kale. Nayogera. Na gamba kale. Kubanga aganyi kanzile wange nebake. Kamwa kasaseruganga. Yeno kula banga jaka. Anega hili jari ise muno yo. Naba labaja. Nyabu tuyambi. Mbabuza mba yambi mchiba nangi. Mbaya mchiku kulungu mbazi. Kwa nina. Ati mnyongera kukulungu mbulala. Machi mnyongera kama ziga. Kasina kyendya. Kati gwe maama kiki ky'omanyi ku mwana we obulwadde obuluma mwana we inakyo kibooko ky'omanyiko? Sirina kyekimanyiko. Sirina. Toyina ky'omanyiko wano? Kwaza nyina walagi yagenda n'awakula wakula ebintu bye. Maama, ono omubbi bw'ati. Nkazi engeri gy'oyogeramu olaga nti n'omubbi nnyo. Si bwe kiri? Kiri. Lwaki tebamulopangako ku LOC? Because bwe nali njogera ne LOC teraga nti nono mubbi. Lwaki omubbi bw'ati talina misango mirala alina gugwo gwe gwokka? Misango talina mirala? Ku LOC? Talina ako misango? Talina ako misango ku LOC ate gwe olwokkiriza? Kubuuliza bwereere. Sikakasa talina ako misango ku LOC. Bwe bakuleetera obukadde obusatu bwe wali oyagala lwaki wabugaana? Kaakati obukadde nabusaba n'agaana ate ekintu kimaze okuyitako ate afuna ebizibu ate andeetera. Kati ondeetera nkukolere ki? Ebizibu bye yabijja walala. Anate nze nkwate sente ezo lwedi nagumi n'ennaku yange embeera mu nnaku yange agali ne sente ze tezikyanyaa. Lwaki ebiyumba temukyali nkoko? Sente enkyayi yasizirina. Kati bw'oba nga tolina sente lwaki tokwata obukadde obusatu bwe yali akola? Ate akomewa bbe agambe nti nzaba nze nnaziteekamu. Sisobola. Sisobola taata, sisobola. Sisobola. Pambuze nnyo. Kantokera kw'oli. Nnyo. Omukadde byayogedde bino. Baha, ekirala kye mbadde njagadde okubuuza, maama. Ono y'omu ku baagula enkoko. Wali owuliddeko nti enkoko baazigula ku muntu azitambuza? Wali okiwuliddeko ekyo mukadde? Bo be baŋŋamba nti enkoko twazigula ku mutendeeyi. Naye nze saalaba wabula nnawulira baŋŋamba nti enkoko ffe twazigula ku batendi situjjanga mu nkoko zo. Kyaluwaŋŋamba. Bo kati lwaki saa zino tunuulira ono ntino ye yabba enkoko ate nga baakugamba baazigula ku muntu azitambuza? Anti kati azze ewange aŋŋamba mbu nze naluga omwana we. Mbuuza, lwaki wali oyagala mmusasuza ntino ye yabba enkoko
atengo chimanyi ya kunyo nyola ndino ya zibula kumutuwa zitambuza kati ya kuko tazali za mutembe ya kuko zali zange za mchijima kubanga badu debanga mwe kunyo nyode tizali za mutembe zali zange kwa kakasa chikumi kuchikumi kakasa kuchikumi kuchikumi ndi ya nziziza na ima viga asombe kuko zange buwa sombabu watu wala buwatunda nze mkole lilanzo mkazo omunaku ate yei ito mkaga yei asomba wange paka chima lichikazi kasina ne chinyiza sete kuzizamu kati nchayi ya sile nao omuchalo ono bo wulidanga maulira gogo nagunna ngaba gogamba abantu akugamba ntino yakubira enkoko wali omuyiseko ngo muntu guwaguza no mugamba yi muwala mpulira kino na kino na kino kitofu ngatonna kola kintu kyonna obabo wawulira maulira wasirika busiri sina kikola wamuita le muita ngo wange banda kitufu ya kuita ngoga sina na kutugenda wala kakubuza kitufu ya kuita ngasina dabe takuita ngako sikuita ngako takuita ngako awayiriza nkuwayiriza wewe ja no mwana wo no ngamba ndi mama nsonyu ulira ndenda ndingeza kuba namwegangira etambitanga ko mtogere mu butu agenda yongembera yo mwana etabuse nga mukate umwana wangu mutu samubereno wachi ne mubuza mukade waliwe nsonga ne kusifu njo tayagala kunja tulira nga kuosinzirira nga njagala nkimanyi ngamba yita ino cha manyi kila wikangenda yo mmasawo amasawo yivani mbye limbye mtembele ni kumwana ya jimutu siza akona ye yita ino cha akona wedo enamusinka na nento ukumpito huyisi tuogere kupigambo mkade vya yogede bichi vya limbye bichi vya yogede nga mazimago kubio ulide vya yogera kade kubio yogede I'm going to go to the house. Ndine misango kuchea wache ya maa. Kazi watu tebantu zanga kwa misango. Ndangu nguwe kwa soka. Ogwe koko. Ngagamba zive koko zendara. Nambo ya ge koko. Enkoko nebo gena mchibuga. Enkoke nzungu sifana. Mukande. Mukande. Wande nja tulinde masoka. Webari kumbe mkusinga. Mama, ni ati kati ya uli roburu migo, to ina burumi buuni ya. Kati kwa ina burumi chi. Ndi mwenye sina cha kuja. Kone wawali, kutuse kuruwa. Ulewe nkoko? Unge uendia, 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 katoke uendia, uendia, kama uendia, kati minakoma. Wachi sina kusungu, wachi sina nyeke, mkima. Uwe lati. Mama, ngomu ntugo wa senza. No muguza walioke deko koko kumacha no gambo wae mpoli denti no mwana umuradde oke wangambo mwana umuradde neka ngende mulabe koko ukanzije wo mulabe ko mbera gye mpya ne giya swaza swaza ne jangu mama ne jage na nangira ne jo kunte ka ma TV si sobora kugenda to sobora gena wo singa kisoboka singa bago bawo ko bago bawo yesi smedi nzo kisoboka sikitsasoboka What you show kubanga wabaguza? Ne ju sa chikumi ku chikumi. Ujo bora. Ne mama. Bwe engeri joyogera mwera gango omuntu aine kinugu nga kyava wala kwegambe kinugu nga si kya nkoko zokka. Because omuntu bwatuuka kwejjusa kitegeeza nti no ekinugu si kya nkoko zokka kivudde wala. Ne tata. Ekinugu kivudde wala lwa nazi nabasinza. Abukula ba ne mbafula abaana bange. Gatuli kimu niye mukwano mungi ya jamu cha cha kusemala mtu yangu wano omuntu abu a because we ntunula bwenti kino chikomera pake eriyo nayo nacho komera omuntu abuka ati okugweno kubbe enkokozo ati kubuma tewabera wangale bulisawa
Mukadde, gwe kiki kyoyagala bakukolere?
okusoka namugamba sente zonga tuli mu buntu obukadde busatu nzize mu ekoko zange n'akaana kaakati omwana amaze okulwala ate nze sikwatanga ddagala kuluga mwana we kati ate mukolera ki sisina kye mwagala kagende anviire nvire mu lujja lwange obukadde obusatu tokyagwagala bya ebyo byayita sikyayagala byagala noge sikyayagala kiki kyoyagala omukadde akukolera sisimunasimanga ddagala lyenyinza kukuliku nti ate nkwate bwenti eddagala omwana awonye siina kyemmanyi sirina kyemmanyi ku mwana wo genda weefuuze mu mutima gwo oba olina gye wabba oba olina gye wajja gye wawakula wakula ebintu nga be baakutuusa ku mwana wo kubanga omulamwa gwa nkoko ate enkoko ekookolimira mu lubuto omwana wo ekitegeeza olina gye wawakula ewalala wabba kubanga nze siki sikikola ng'ekyo awo gomanyingira n'okumbira mu lujja lwange wamalako emirembe wamalako emirembe genda mbira enkoko bwe wali oganga ekiyumba bakugamba eddagala lino ligenda kukola litya eddagala lino nga bwemanyi oba baali balafe kubanga bangamba nti tewali agenda zikwatako naye nagenda okulaba nga bazisomba mpola kati naw omusawo naawe yakufera kyogamba eddagala lyo teryakola ate lyakola naye nga wali weewaana ku kyalo amawulire genda nno wali weewaana ng'ogamba bano era gakyali mabaga bajja kulaba bwebanga be bazibba bakyakaaba nnyo nga wali weewaana kale nate nze sogeranga na ku kyalo nti nga ŋŋenda neewaana nzimbeera mu nnyumba yange omwo nensaba katonda wange nensaba neŋŋamba luli bwobo bwebanga wasaba katonda ogwasooka ne babba n'osaba ogwokubiri ne babba ti ne babba nga babba naye kati mukama ye takolerawo kati mukama kati mbuuza mukadde okakasa tolina kyewakola sirina sirina era ne sente bwaba ayagala kumpa sirina kyengenda zikolamu ezo kubanga sijja kuwonya mwana we lwaki wali ozisaba nali nzisaba mu buntu nzizeewo mu buntu naye kati bimaze okuteeka musimanyi mwana simanyi ali atya simanyi akozimbye kati ebyo sijja kutwala sente ze nga sijja kuvumula mwana oyo kati ate nzirye omwana agende mu maaso g'okulwala kati naaba ndidde zaabuntubulamu edda sirina kyemmanyi sibane kyembasaba bataata anviire mu lujja lwakagende tuula mukadde olinako abazzukulu owulira otya ng'omwana wo yayebase wali ng'ekintu kimukaabira mu lubuto mba mpulira bubi nga nina kyenakola era nzirayo mangu neŋŋamba ekintu kiri kyenakola osanga ekintu kino kati ye nga bwalowoozeza nti azze ewange ate nga nze sirina kyenamukola sirina ayina walala gyeyaba enkoko singa kizuuka nti n'olina kyewakola ono kiba kizuuse ate nyina okugaana naamuliyirira okiraba nga kyekyo nga kizuuse nti nze nkola ki nze ndoba omwana ng'oggyeeko ebyenkoko mulinako obukuku bwonna bwonna bwewalina ono tetulina bukuku bwonna gabye emyaka gyoyo gyayina nange gyange gyennyina ndi mukyala mukulu tudde mu maka gange kati oyo mulinako bukuku ki si mukaa mutabani wange abasenza busenza kati ate mukuku bwaki mwaŋŋamba nti no gundi mukadde ono yabalinako obukuku okuva dda bukyanga yabaguza wano kyali kituufu mukadde alina ensonga ze mukadde alina ensonga ze zatayagala kwogera ozimanyi ziva kuki anti nsonga ki gwe bwoŋŋamba mbwalina ensonga gyensonga ki kuba okusinzira engeri gyeyaŋŋambamu naŋŋamba nze kiraba era kirabye naye okuzitira omwana ekirwandisa embuzo mwana talina musango
Mubuze nti omwana oyo annemeddeko enkoko yazibba alyoka agambe nti omwana azina nga sinnamubuuza oba enkoko yazibba gwe olina kye wakola sirina kati gwe lwaki olowooza nnyo nti n'okubba enkoko kwe kumutuusizzaawo nga tolina kyokola kati nze mmanyi ebimuleese ebirala ze mmanyi nkoko zange nti ze zimuleese ate nga nze ku nkoko sirina kye nnakola kati alina ebirala bye yakola Buzo mutembe yoyo omugambe kokoze buzo mutembe yoyo omugambe kokoze wangu za za wali ozibiwa mutembe kati bobanga bazugula nono lwache yono yokaye kokolima kati nange chenye buza kati kyakiri mudi lwache obono mwana tako kulima mwana koko gwe koko waziba ezange Kati kikyate kikuliese wano mu maaso gange. Maama, ono si ye mulundi ogusooka okujja wano. Singa era emirundi gyazze ng'akukaabirira nga balina banne bakibikibiki, teyandituuse n'agenda ku TV. Wategeera? Teyandituuse. Naye ekyo kiraga nti n'enkoko teyazibba naye agezaako okwegayirira. Naye gwe tokwatibwako muli kisa n'ogamba oke. Ne waba yazibba, wakirika ekintu nandi kikoze ye okusinga omwana we. Kye mbabuulira kiri nti sirina kintu kye nakola mwana wa mukazi oyo sirina yeebuuze ku mutembe gigu yagulako enkoko naye ezange zino tezirimu mutawaana ku mwana wa kati maama mbuuza okakasiza kutya nti n'omuganga yakuganga talina kye yakola talina kye yakola kubanga namugamba telwabba enkoko zange nti ye naye nagenda okulaba nga bazisomba banfera Gwa mulokole watuuka otya ogenda ku muganga ate nga weesiga Katonda ko. Bikozi ongambye ofukamira n'osaba, watuuka otya ogenda ku muganga ate nga ofukamira n'osaba ku muganga ogundi eri Katonda ko. Era namala kulaba nga ebiri tibiriimu pulaani eby'abaganga n'enzira eri Katonda n'enfukamira n'ensaba. Namala kulaba n'abone yankakasa. Tewali agenda kukwata mu kiyumba kati zonna zigenda ziggwamu biki bino n'endokoka neŋŋamba sikyadda ku musawo ng'omaze okuloga omwana w'abandi n'olokoka ng'oloze siroganga simuloganga sikuloganga mwana bye bakola bye biri ku mwana w'ono ekyokubiri lwaki bibeera ku mwana w'ono ng'ate si ye yali enkoko si enkoko teyabbanzi nange kye neebuuza bw'obanga oli kituufu yaganga eddagala nga lyava kw'oli Enkoko lwaki bwebanga kituufu teyali ya bubbi lwaki babikwata omwana wo ono ne bwabanga yaganga buganzi mu kiyumba n'agamba alibba enkoko zange bwebanga kituufu enkoko teyali ya bubbi lwaki babikwata omwana wo engeri mukadde gy'ayogera ekinantukako n'akiraba ensonga lwaki nsinzirira ku ekyo neŋŋamba ndalabika yalogaki omwana wange ati lwaki kikwata omwana wo ng'ate enkoko tebabbanzibe kyembuuza lwaki omwana wo yekka bwe mubanga mwazigula wamu bwe muti ku muntu omu lwaki omwana wo yagwe kikaabira mu bwezigwa ye mulwadde ate omwana wo ate ab'ono tebalina buzibu kyembuuza lwaki njagala munyambe mukadde oba atwatulire ekituufu kyafa oba tudakatakyatwagalako
agala tugoba nacho tuchimanye sinzirira kuchidi tere twengobe enga tatubanja twagula sente twamuwa oba agala funa tabu tatundewo afuna nera nga sente zabala mukoko ndi bwetu navao wana natunda taka kubali yongeddeko vali Nada bolinga losi zala dako langa kwa ya galo kusenzi. Gwe mkulabo kuko. Koko, wali mkande ya lia lunde koko. Gwe because wajina ibao ino kumango chimanyi. Mkande ya lia lunde koko. Wali yoli deko mwe koko zeba ziba. Na hudila konte koko zeba jazibula. Nena ngesi manyi kanya senga mte koko ze. Eno hii ingira ye wa mkado jia yoko. Ngaba na ibo hii ingira ye wa kwenu mchikomirache. Lazima ingira yuko nyali, wote ingira mchikomera. O ingira yangu nonyaji. Bano bado woza ntino oyine mpala nakubyeta. Yeso galacho kola boto abana ba mwana wangu. Sina mpala nakubyeta. Sirina ya dekupanga nali mnobongo kabutegira mungu kubaga nanti kanga sabige kwa wano kuzimbewa makanga mba buzako Sirina mpala na kutaka ya de weno nye ichiri kumwana uchi eno mbako ichiri kumwana wa chino chino nye za wala yegwe ukakasa yegwe mkande kubaga yona nyenda Banga mbante ya tuso mwana waga kuchino. Teri mlala. Yoyo mkate. Katini no chile nye. Chile kere katonda ya joku ya mbilo mwana ugendo usabi. Mze chengu sibiri de. Te wali chidala. Atake mkate. Mwana simanyi kuloga bikola mgendo mwiri. Sibi manyi. Mkate mwano yobo banga chitufu to inache wakula. Mwa chito genda yoku na umulaba. Kati byo musaje okuleka wate binga byinyingirira ko uwa nze binyira ke byo kwata ko tebira ke byo kwata ko tebira ina kito sasira mama ekyo musaje ono okundu ko inacho chimanye sina kye chimanye ko nze ngabaga bagenze kukola sibira te bidira nga musaje bagenda safari na mazi kwati kutambula bati kusanga na pisa ze zako na bizamu pisa Uyugula bambisa zebe uzaida zezati kwa msakia. Machi mkwede ya mabana abatu, mwe mtio. Habana marido bala kwa sabati. Mama. Mama. Bichivi yosobu lugambo na ibise. Bichivi yosobu lugambo na ibise. Lugambo. Sivi yesobo lukumugamba, musobola kwate kumugamba kwate kubagende uwe. Asabe katonda we, hajja kumuyambira omwana. Naye kusaidi yange tinkwate eddagala ngere nazo omwana ngere mugagede onyokeze, simanyi ogenda okola otya, sibimanyi. Gendo osabe. Kye kugamba kye kusibirira yentanda yawe. Mama, mukadde. Amanyiru wakimba denyo mkaka mjoli Luansonga saga la kusalira musango Nga sina manya mazima Na hivyo chizuka Antino mwana wono ukuluwa lakwe Oinamu mkono Chito chote sote sokola
simanyi ntiko kinazuka tumina mu mukono banga singa mbadde ntimanyi ndayi yange nganza nandi badde nabagambye naye sirina sirina nze bwe ndaba wange mukazi watu wenoonye bwanga toyina mu mukono lwaki wabadde ogambye okwogera nako musungu ndabundi bubi nga saagala kutunulira ku mwana oyo omuwala oyo obusungu bundi bubi antute ku matv atandise okunnangirira anvumyevumye mu bantu nze ndalina ekitiibwa ku kitundu kino era nga bampita mukadde gundi nga banneebuuzaako naye oyo yakitiibwa kyange yakimalawo nzenna ninga omulogo ku matv ntuuseeyo nembuuza bannange kiki kwegamba olowooza singa talina bulumi bonna bonna lwaki olowooza mu bantu bonna lwaki yeesiba ku ggwe yamanyi kyenvudde nkugamba nti envudde mugamba nti nyabo weenoonye bw'oteenoonya omwana w'oyo tojja kukwatamu weenoonye engeri gy'ogenda onyakulanyakula ebintu bwe bityo bikuviriddemu obulwa weenoonye mwana ggwe ye weebaka olwo oti ogambe nti oba ekintu kino kyenakola kyekinviriddemu kino nga yenze nvaako ndeka obuulidde ndeka nyabo ndeka leka oswaziza ekimala nvaako ndi mu bulumi bwange wandibadde okwate kubonodde ewuwo nvaako kikyo kyosaba kyoyagala okugamba mukadde ekisembayo gwe nyabo asonyiwe aba alina kye yakola omwana wange amutereze mutereze kuba siina kyakola ennaku ennuma omusajja yanzirukako mbonyabonya ekimala ansasire yekube mutima mugira omwana wange ng'omuzzukulu we ansonyiwe saba munengayirire kwoma nange munyambe oba oli awo anakuwuliriza anakwetera ekisa ansasire okwita mu ggwe bannange mukadde ogotowulirako muli kisanga oyo omwana ali wano akaaba bwati amazigaekisanwulira nnyo muli gwe towulirako kisa oyogera obalaata wena wena tofaayo omanyi bwe obutya nagidde wano enjogera yo kwegamba eri awo olinga omuntu atafaayo kwegamba oli kefree ekikujidde kyonna yino oli wena obalaata oli yino okimanyi ti enjogera yo yonna eraga nti nebyoyogera byonna byonna osaaga busaazi toyina nekyomininga nze nyina kyemininga nno kyamaanyi sebo nyina kyemininga kyamaanyi omwana oyo omuwala oyo era bwaŋgamba nti musonyiwe nze sirina kyemusonyiwa sirina bannange kyogere ki sirina kyenkusonyiwa maama weenoonyeeko kugambye omwana ono nze namuganya okwogera ngaakuddamu lwa nsonga nga njagala akuwa ekitiibwa kyo aleme kubanga ng'omuntu aza okuwanyisiganya naawe ebigambo ensonga fenafena tubadde bakaka mu gy'oli nga tuzze bw'abanga yakusobya namugambye bw'abanga yakusobya ajje nga takuddamu wabula abeere nga akusaba ekisonyiwo maama muli tosobola kwekuba mu mutima kituufu akkiriza yansobya oba wansobya okkiriza mumutima gwe nti wansobya nze akkiriza nti no yeyabba enkoko nga teyadiba kati nze nzikiriza emyaloga omwana we nga ate nze simuloganga siina bwe nyinza kukikkiriza ekyo sijja kukikkiriza kinaloga omwana nga ate sikwatanga ddagala kuloga mwanawo oba okumusabira obubi aa ngategwa omuntu omukulu wuuli eyakwatanga bwoti n'otwala gwe obanyinza ki ekisinga okukonsanyusaako
yengeri joyo gira mbo ya fata nga vote. Olinga akakasa ntino dala walabila dalo nunga ufata. Era yazitwala. Sinza kogera kintu nga zisikiri mazima. Koko zange waziba. Katukwekaza, weka abyo kuzigaziga. Chichi kusumulo gama mkande tisewe. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nimbaga baba nangi, muno nyeke wala mwefuze, sinze, sinze. Kati uyu, yaja. Hati wababa igahidize chiba nangi. Mukade. Nza sige kwe gahidira no chembi, sige nda kwe gahidira. Wabula nkugamba, chibi nyonti no wali, obibwe nkokoze. Echo chibi. Sobola okutegeera obulumi bw'oyitamu enkoko. Chester naba kutegeera. Enkoko bwebanga kituufu zaali zibbibwa. Lwaki eddagala teryakwata muntu atunda enkoko? Lwaki lyagenda ku mwana w'oli? Nze ndabanga enkoko kaali Jessica kakodyo. Bwe kibanga kituufu kaali Jessica kodyo. Bwoba tewabba nkoko, siraba lwaki eddagala liba likwata omwana wo ne lireka. Ng'ate si gwe wagenda mu kiyumba n'obba enkoko. Simanyi lwaki awo. Naye mukadde mu kunoonyereza kwonna, singa tukizuula nti oyina ekirala ekiri emabega wa bino byonna, mugadde ojja kisasulira ye. Era saagala abantu bwe bampita bubi. Wenna wenna oyogedde ng'obalaata, wenna wenna oyogedde ng'asaaga, wenna wenna oyogedde ng'azannya, wenna wenna oyogedde mu ngeri yonna gy'oyagaddemu obalaata, okola biki, oyogera ng'asaaga, olinga ayogera ne kasasiro, ekyo si kunenya. Tuyinza okuba nga bano kasasiro gy'oli. Nze nkwetuddewo nekwetegereza enjogera gy'oyogeramu. Okuva lwe watandikidde n'okutunuulira bwetyo, olaba obwedda nkubuuza ndi mukakamu nga nkutunuulira bwenti. Kaya nga njogera gy'oyogeramu olinga agamba ozannya bikatemba byo byo totategerekeka okola ebintu byo. Naye mukadde omwana oli omukazi okukaaba amaziga ne genkanaawo tagakaaba lwasanyu. Era tali mu nsobi okujja n'atuula wano n'agamba akwegayirire. Si lwaki gwe wekka. Chairman omanyi byakwogerako? Wali otuddeko okwo n'ogenda wa chairman n'ogamba chairman because yali mu musango guno ogw'enkoko. N'omugambo kakati omusango gw'enkoko guno bali mukunnumiriza nti no naloga omwana. Kali ogenzeyo okwo oba togendangayoko? Mbadde sigendangayo. Lwaki? Okulumiri omuntu okuloga nga kinene nnyo ne bakuteeka ne ku mawulire, lwaki obadde nga togendangako wa chairman? Bannange mpozi chairman yali ayitawo. Nituogera igereva mnyomba, katubu za kanyanga abantu. Nituogera kunsonge. Nengamba chichi. Naka mapuli jiba gamba, mpili jiba gati nyomwana, wa msangu kutia uwekoko, chigoro uwekoko. Nemu gamba chia mani, sina che mani. Era uwe tuwa kuma, sige na lako uwe ratuwa So ono koma. Nengo ma. Kakati gwe omuntu asiba wane uwo. Ngovera wane uwo. Wawulira otya ebigambo nga bagamba nti n'oli yabba enkoko, ebigambo wabijjangawa? Ate wawulira otya ebigambo nga bagamba yatambula akwogerako ku kyalo nga gw'osiba wanewo otofuluma? Siza butafuluma, tesiri agenda okugula emmere, okugula obuntuntu bwe butyo. Ne bakuteega ne bakugamba nti? Ne bambuuza nga gw'osanga bannaye, nga ne musula mu kyalo kye kiri, ne bangamba ebigambo ebyo.
ngora bene bizibe biri mu makago umwana agenda kutambuza umwana agenda kugera ko umukazi oyo ina baba nani umwana yi yavukire kizimbwe na musenza nafuko mutege wange katize simulina ko kabi simulina ko kabi uyu bora tumaina ko kabi simulina simulina ko yako banani uri muntu ayino mutima gwe naye badeyo waka biomalo uzi mutima gwe emabega yabundi osanga yali akabaje akutse ku mwana naye sinzi sina kaba ne mmala nina chakulia mungiri yange nina chakulia mungiri yange nina kasere kanje kuteka mu yumbo mu koko sabura kubera wongo omuntu nti na yengo mwana ampayiriza sina kye nakola ku mwana we yadde hadi gensonya zifunda obusungu erinze sokati golowoza omwana wo kubera walinga akabira mu enkoko nsonyi amani yabicha yamani nsonyi kati anesibye ko bwesibye lokuba yakitegeka singa chekera ku machanga no mwana ona ye omuzu omukubazukuru bona yatandisa okukabira mu enkoko njya kuulira otya ate bwe mbanga nakikolera najja nakabira mu mba sina muzibu sirina naba kugamita ati nakola ki niye tete kijja kubaawo kubanga sina kimanyi tekijja kubaawo abana bawe icyo kisazamu Mulinya lye dogo. Sidya dogo. Mulinya lya mukama katondo. Atenga olwachi mukama katondo mujukiro mazo kuleta omusamize. Mukama mujukiro mazo kuleta omusamize. Bibi byali yadanga sina deri mukama. Kati ndategeera amazima aje wegali. Ebyo tibitali mukola baba mulagunde. Ngo mukazi wabire ebyo zabambuke mukazi kuwabire enkoko ya roza omwana. Kiraza baba mugambi. Nenga bitufu. Si bitu. Sibitugolwa choloza abantu bona bona baga omubabiri basatu go ekintu cho muntu omwana okabira mu enkoko mu lubuto goloza kintu kyabulijjo si kyabulijjo ayi munnaa goloza kiva kuki ateze manyi zatali mulogoze manyi simanyi simanyi si nema mu kibanyi tuno yogera nyongo balata si kubalata bugadalanga nji katiriza dalanga kiva ku mulo ku ntobo yo mutima gwange bawa aliwo bawina ubawano sirina sina mwana wange yafa yesi mbiranzi ka jali twaya ukana sijeza kwa sababu kunuta enezi mbira okay ugam zula mazima na kuchana ya faya zula mazima express ani nyabo ina bigambo bina biolesa bya galo galo mukadi obina niko zikato ukabye bwe kiganye ina bigambo bina biolesa bya galo galo mukadi Je suis un peu plus grand. Capita Mobolini Camaya Mani Manoel Gomana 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 Tanto caco,
Echo chitu kiro chinga. Nera chinga. Kendo se ko. Okay, oga muzuri amazwa. Ngo no boda ndio amukadi. Ndai, foko meri boda ngali tulingiza storage. Foko meri ningiza liningiza kubitegera. Bila ni wataka mwe bya ongo byo. Je suis venu à la maison. C'est pour les semaines. Il y a des femmes qui sont là. Il y a des gens qui ont été mis en place. Je ne sais pas si tu es un peu plus grand. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Oui, tu veux ma cagoule, tu veux un peu. La parole est à la carrière, à la carrière.
Choka fya tsi boga mbano kaina cha rondira mu pindo ya biere. Ora bi. Tsaba na boku fam mu jinu. Nera ba ma shanta bo haka bo gaka. Na mu mitika ti ubu na ino wase. Ora. Na chi mani mbana boku fam de bose. Ubu mi ba ko ino ka we uti. Na si we mu mitika di bo tani. Look at the one of you, Wani. Think of work, Amas. Of a woman of Bobera. So, what I do is a very familiar way to be very angry from you. What I will do with it. Hold it. Ati na wabuli mamwe dozi tira diri ngeri wa mukongkomi. Mukadde. Ati wabaji wababe mkoko wazamu bumiu. Haa, lati mwibada demu. Hii. Babu teka mudi. Bulu demu. Atenda ba kumyeza viri nga atenda ba kumulimu na ukuto kwa azade. Tesu kwa, kufi wana. Lama maso gaba mwe bitanga. Kapa raba, lebe chanda lechiva mwe maso. Lebe chanda lechiva mwe maso. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mkade ya zika uwe ndo uwe mwenye uwe datu tachogira nako nyeze mtini uchogira kwa chimuguza because tazukuru na hinga chigambi wati na uwe njini njini mga walu amalalo era chigambi wati mkano mwano ya kuyali hafa mkade ya muzika yika tini mkundala jina ya zika kumwano uyo mga kuwala amalala hako mbaitu walonde walieri era na uwe yali mwalawe wagabano walieri mwalawe ya vlamu kufiru voto I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Sijawe njoo boy
ntizininsumbi olaba wa tewali kirimu ne wano tewali kirimu ana waliwo ekintu ebintu biringa ebigoyegoye tebitegerekeka tebitegerekeka byeyali ateeka mu nsumbi naye wano kadole kadole yakateekamu amwoya yakasoa ndowooza okalaba kulungi nnyo kaluddewo kali awo tekategerekeka katukasanze wano mu nsumbi nze mutesokola badda nga mba wuma lulwaki totya bintu bino bisobola okukwatako ngeto sinkanya amalugo naye bintu bingi nnyo ebiryo amugadde wano mutesokola muganda wange kakakanya okuddayo Nda mulimu ebintu yakazimbiramu ebintu mu nsu yakazimbiramu mulimu ebintu mulimu binabubi tetegerekeka nsumbi yali yakukona atetekagala kuddayo owo mukadde yakaza mukadde yakakwatako Because simanyi lwaki aba abumba omutwe gw'omwana amanyi abumbamu obuntu obulinga buddole sibutegerekeka bulungi nnyo bulingamumu anti abumba buddole nabuteekako omumwana abufumitamu amwoya ngaoyo omwana woli nabeera ng'afuna obuzibu lwafumitamu amwoya ng'omwana woli afuna obuzibu lwafumitamu amwoya ng'omwana woli afuna obuzibu tasokola mwana katuveeno Kalika. Ate kati yazimba keji. Ate kalele. Jukira nti nuli mkazi ya tugamba yu. Batu wale vintu vyo mwana yu yali azanyisa. Kakati chila ikewewe vintu yali azanyisa. Ni wabite keno. Yino wano uchichi. Deni nabubi ya chizimba ko keji. Taitupa kukiriza kuitao. Kugenda chiku atako. Uyi yina nabubi ya zimba ko keji. Utasokura tuwe wano mkana wani. Ate keji sijite kedi. Nojira kwa imasa. Ate masa. Butola bantu no wamba sama sate ya jisimbi sao keji chokanga kwate cho chintu cho mwana che yakasukiri che yakasukiri nzebe tu bije bi wano ko waliola bi kentane zili mu lujja kentana biri atenga baga mu mkade ya yabezi kila bana tasa kwato yo aye tu mewa no gana amamba si sagara si ula mkade ma pulira I'm going to go to the house.